Ala program musonsozi tundi ebintu nga byatambudde ensonga z'amawulire sininze ka bannange bonna tuli awo bulungi nnyo era akadde konna tugenda kubeera nga mbakuwa bulungi twongere okumanya ensonga ezatambudde naye nga twongere okusaasira n'abakyala twongere okumukulisa eddwaliro n'abakyala wa Bungereza Queen Elizabeth emyaka 95 yavuddeyo yali alina okugenda olunaku lwajjo nga bwe twagambye okugenda mu Ireland eri bamugamba naye n'asula mu ddwaliro olunaku olwokusatu ekiro bamukolako check up ennungi era kati bategeeza nti yazzeeyo ate eri mu lubiri olwawensa ogenda mu maaso kakalo emirimu egy'enjawulo byonna tugenda byogerako n'ebirala bingi ebitambula mu kisaawe eky'amawulire. Weewaawo wasuza otya nsuubira nti oli bulungi omulwadde mira ku ddagala abakujjanjaba bazzeemu amaanyi kubanga obwo obulwadde tebuzze kutwala wabula ogenda kuwona era osigale ng'ojulira. Alina okusoomoozebwa kw'oyitamu mu kugamba nti guma ebyo bye bigenda okufuula omuntu ow'omugaso mu nsi. Tolowooza nti oli wekka ekyo ky'oyitamu n'omulala tayina ekirala ky'ayitamu oba oli awo nga babeera bakikwaziseemu tokisobola. So n'olwekyo ffenna obulamu buteekwa okutambula. Kekadde tulekeraawo okuyimba oluyimba lwa COVID-19 yatukosa wabula kakati tutandika okuyiiya butya bwe tusobola okuba nga twetetenkanya okukivaamu. Nise Nabwire ndi Webusitema district y'e Busia mbadde hamu n'abaana b'engo endalo ky'omwezi kikyoba 3 mulumu 3 enderulala yirukyo kubodalo lwejuma kuchakukana land okusaba huliyo okwebasa no nabe nonyala okusaba obitireyo omulongi ekyo oholabira. Good morning mukulu Farouk kakubuzeeko wasuzotya omulungi gwe ayekomedde ku Salt Media femunyo tugamba nti kyokoze kyekisinga obukuluzukuka asamba blanket yo vayo gyewebasire kate kwezako ka blanket akayo kakyali kangi nedda awensi yavuddewo dda kyokulonako leero kikigenda okufuula omuntu ow'enjawulo. Good morning. Weewaawo tugenda kubanga tutandikira mu ggwanga erya Buyindi amawulire agavaayo galaga nti bakasobola okugema bannansi baabwe ebitundu 3 ku 100 beba bamazeeyo shots ezeetaagisa okugemebwa ekirwadde ekya COVID-19 wabula bakoze omulimu gw'amaanyi kubanga ebitundu 74 ku 100 wakiri baafuna shot yaabwe ey'okugema ekirwadde kya COVID-19 esookera ddala kakati olunaku lw'eggulo omulambuzi yatuuse mu ggwanga lya Buyindi ngono yasokedde ddala oluvannyuma lw'emyezi 18 jjukira nti COVID-19 bwe yatukuba buli omu naggalawo mu ngeri y'okwetaasa ekibabo. So kakati mu ggwanga lya Buyindi bafunyeeyo omulambuzi yasokedde ddala olunaku lw'eggulo oluvannyuma lw'emyezi 18. Amawulire agavaayo okuva mu bannaffe aba India Medical Association bagamba nti Buyindi ebadde ekola omulimu gw'amaanyi nnyo mu kugaba oba mu kusupplyinga vaccines. Kakati bo balowooza nti kekadde Buyindi esookerekeraawo okugaba eddagala lineeno wabweru okutuusa nga bannansi b'eggwanga lino bamaze okuba nga bagemwa ekirwadde ekya COVID-19. Tujjukira bulungi nnyo nti bannaffe banene aba Buyindi be bamu ku baasinga okubwa ekirwadde kya COVID nti batuuka ne ku ssa eri lya kasasiro ng'abantu tebalina nakyakulya naye wetwogerera kaakano abantu baabwe bagemeddwa era abamu ku bakungu batandise okubanga bategeeza nti emirimu gigenda kuddamu gitambule nga bwe gyalinga gitambule. Ebitundu 74 ku 100 bye twogeddeko abakafuna shot emu yokka singa babeera babongedde endala bagamba nti ebintu bijja kuba ate bitambula bulungi. Ensonga ndowooza ya Buyindi ekyavirako obuzibu ye Delta eno Delta variant kubanga simuka mu ggwanga erya Buyindi era twalengera Serum Institute of Vaccines nga nayo nga stories n'enteekateeka y'okuba nti baali tebakola nga vaccines zonna bageragezaako zibe nga ziyamba eggwanga erya Buyindi naye ndowooza kikoze bulungi kati okuba nti Buyindi erina abantu abasoba mu kawumbi nti population y'ensi yonna yongegemye ekitundu ekyo nenaffe tugemye wano ewaffe omwezi ogwedde ogwa September n'omwezi guno ogwa October kiraze nti ate gy'emyezi egisinze okubanga gigemebwa bannayuganda. Ate alipoota ya wano zikyateesezzaako nti abantu atabateekebwa ku nkiso naddala abantu abakuzeeko ku myaka ate wegeraganya ku ntambula yaabwe okusinziira ku bannaffe abali mu byobulamu Emmanuel Ayina byonna yagamba nti batambudde kasoobo ate nga oolyawo be bamu ku bateekeddwa okuba nga bateekebwa ku mwanju gwa COVID-19. COVID-19 mu ggwanga erya Buyindi yantiisa nnyo okufa nali nkutya n'engeri gye bayokyangamu abantu nga tebakyalina kyabakolera bambi batuuka n'okozesa ebiboxi balaba basulanga na migga ne basula myala ne babasula mu nnyanja ate era bwe bakwokya evvu balisuulawa anti luli baliranga sooka kubookya naye kati wano baabulwa ebifo bye bateekawo ne babeera ku nguudo naye nozo kikoze bulungi okuba nti bagezezzaako okwetaasa mu mbeera eno okuba nti bagemye ne bagema naye ndowooza kati kyekikulu okubanga tuba tukyali awo ate n'ensi endala zonna zitaddewo obukwakulizo obw'enjawulo
okulabika nti Canada naye egambye nti kati etaddewo passport eyo egenda kubeera nga pass eri abo bagemeddwa. Asaba minisita munaffe Justin Trudeau agambye nti bagenda teekawo obukwakkulizo obw'enjawulo obutagifera ng'erinakyo bulungi ng'era omuntu osobola okuba nga ogisoma. Abavubuka bagirina bajja okuba nga bakkirizibwa okutambula. Ekirwadde ekya COVID ate kizzemu okutabuka mu bitundu ebyo ddala mu Bungereza n'ensi ziri endala ezeetoolodde awo baagala okusaawo engeri ey'enjawulo okulaba nti bakyetangira naye ng'ebintu tebirina kutereera bulungi ero okulaba nti abatambula balina okuba nga balina paasi eyo mu ggwanga erya Canada naye era abafere nga bo bamanyi bagajja kubanga erirudde QR eyo ngasobola okusikaninga naye nga bw'omanyira abantu tebaagala bagema bakola obukodyo bwonna bwonna okulaba nti afuna gundi eyo naye nga tagemeddwa naye inconvenience gy'otwala eddakiika 5 okubanga bakugema ate inconvenience gy'onossaamu ogende mu system okugiyingiramu bakutracking ndowooza ekisinga obukulu awo abantu baweeyinga naga nti waakiri kankole kino vis-a-vis kiri ate ekirala anti agenda okutuuka okukola okusalawo okwo nga akikolera mu butamanya. Ministry y'ebyobulamu tennaba bulungi nnyo okusomesa abantu ku ddagala linene erya vaccination. Kakati abandi balowooza nti ebirwadde bye balina singa babeera bamugema agenda kufiirawo. Kakati ministry tennaba kuvaayo kukola kulungamya kumala nti abantu ba bulijjo balina engeri gye batuwaamu false information ate abamu ku bongo olaba nti bamukuba kayiso najja n'abaako ne byayogeraawo so nga obukosefu obwo bwe yafunamu kakatono osanga bwali nomo according to omubiri gwe n'ebirwadde bye yali ayina n'ensonga endala. So ministry y'ebyobulamu yeetaagisa okusomesa bulungi nnyo bannayuganda ku vaccines zino eza COVID-19. Ngaterera ku nsonga ya COVID-19 kubanga kati infectors gireka mabega kujisula bali naddala ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga banafe aba World Health Organization bayina gundi gye bakoze reporta yaabwe ngeraga nti abasawo ababadde naddala mu kubanga balwanyisa COVID-19 abali wakati w'emitwalo 8 n'emitwalo 18 bafiiriddwa obulamu bwabwe mu nteekateeka y'okuba nate nga abagema COVID-19. Alipoota eno eraga nti okuva ddala mwezi ogw'olubereberye ogwa January 2020 okutuukira ddala mwezi ogwokutaano 2021 awo baddewo abasawo bangi nnyo abafiiriddwa obulamu bwabwe ku basawo akumpi abayombokadde 139 plus obuli mu nsi yonna okutwaliza wamu. Kitegeeza ki nti abasawo babadde bankizo nnyo though ate babadde abantu balina ebikozesebwa naddala mu nsi ez'enjawulo ekituuka mu Africa ndowooza kibadde kifumba mutuuku naddala ku nsonga y'okulaba nga bagenda maaso n'okufuna ebikozesebwa. Jozi jjajja yavaayo n'asiima abasawo abakoze omulimu ogw'amaanyi n'agamba nti nabafiiriddwa obulamu bwabwe kiseera okulaba nate ng'oboolyawo nabo babalabamu mu ngeri y'enjawulo. Alipoota eno bwevaayo n'ennyikiza bweti kiba kitegeeza nti bakoze omulimu ogw'amaanyi though bafiiridde ku mulimu ate ng'era basigala nga bakyali bankizo. Nga tukyali mu nsonga eza COVID-19 eggwanga ate erya Russia mu kibuga ekikulu Moscow balangiridde bagenda kudda mu muggalo ogwa wiiki emu. Mawulire gatutiisa. Tegatiisa. Tulindiridde jjajja twongeramu abantu essuubi nti twongere kwenyweza bwenyweza kubanga bano badda mu ekibuga Moscow okudda mu muggalo lwambeera nti abantu abafa ate ewaabwe kyongedde okutabuka. Nti abakungu bagenda kuggala kibuga kyokka ekikulu ekya Moscow. Kati Kampala yagenda okuggala olwokubanga ebadde efuuse hub ey'emiwendo egy'abantu abasinga okubanga bafa ekirwadde ekya COVID. Ne Ssaabaminisita wa Bungereza Boris Johnson olunaku olwajjo bwe yabadde ayogerako yategeeza nti abantu bafune booster jab kyekigenda okuyamba kyokka okutebenkeza eggwanga lyabwe naye nga Moscow nayo abantu badde beyongedde okubanga bafa. Wiiki eno egenda kutandika nga ennaku z'omwezi 28 omwezi guno ogwa October babajasika wikamu balabe lockdown egenda kubanga ekola etya kubanga baagala okugenda mu biseera bino kati ate bali mu winter ddala Bungereza bali mu winter ebiseera bino kati bya bunnyogovu nnyo embeera nzibu nnyo bagenda kiyitamu batya ne luli kyatabukanga era bali bunnyogovu kintu kitabuka nnyo naye nojjukira mu biseera ebyenkuba kyatabukamu kaawo naye bagamba kati mu biseera bino naddala nga bagenda wali ate mu festival eza Ssekukkulu n'okumalako omwaka bagamba ekintu kiyinza okubatabukira kabagwezeeko okutangira akadde kano then batuuka wali eri babeere ng'ekintu bakisumula busumuluzi abantu ogenda mu maaso nga bali Ssekukkulu nga tewali bukwakkulizo bw'amaanyi. Okay, wenvaayo mu nsonga za COVID-19 waneeno mu kibuga Kampala ku mulundi guli eri twaleka yali Honorable Kazibwe Bashir ng'asabye olukusa in fact lwali lumuweereddwa
okugenda okuvaayo ko nebbago oba n'amateeka aganaalungamya omulimu ogwa boda boda bibadde bikyali bityo. Minisita omubeezi owa Kampala n'alaba nga Honorable aluddewo nnyo. Kaakati yagamba nti amateeka geetaaga okuba nga gakolebwa mu bwangu, naye sofa ebiriwo bye bateekateeka okuteeka mu nkola, aba boda boda bagenda kubanga beetaagisa okwambala obujaketi. Akajaketi ako kateeka okuba nga kaliko erinnya lyo nga kuliko n'ennamba yo ey'essimu. Oteeka okuba nga omanyiddwa w'okakkalabiza emirimu gyo. N'amateeka amalala mangi nnyo agagenda okuba nga gakolebwa aba boda kati bwe mugenda okugoberera. Bino byonna okubyogera era biva ku kikolwa ekyaliwo ku lunaku lwali lwa Sande we bakakkana ku eyali dereva w'ekitongole kya UN ne bamukuba ne bamujjambula mu bwensi eno. Kaakati ensonga eno etabudde ate abamu ku bammeeya ne bakansala bagamba nti minisita ensonga ze yayingiridde ate ye tazisobola. Bate ateeka okusooka okubeebuuzaako bo bamubuulire kye balowooza alyoka agende mu maaso n'okuba ng'akola ki ng'akola amateeka gano. So kakati okubagana okwo kukyagenda mu maaso, naye bannaffe aba boda boda ekikolwa ekyo kyabazaalidde emitawaana miyitirivu nnyo. Kati katulindirire tulabe ani anaawangula ku nsonga eno ey'okuleeta etteeka erigenda okuluŋŋamya omulimu gwammwe. Naddala mu Kampala baagala bakubanga babakolako. Naye ndowooza move egenda kubeera nnungi kubanga tulabeeko ebintu wano mu Uganda nga bisoboka. Tulina bannaffe balina companies ez'enjawulo eziri mu mulimu gwa boda boda. Sijja kutya kugimentioning tulaba bannaffe aba safe boda nga just text team najja gy'oli ng'alina akagundi akamwerambyeko n'ennamba. Ekyo ndowooza move eyo teba mbi. Naye obakuba mu torch batandika balina discipline. Naye kati ennaku zino eno si kubawaayira genda ku bitaala kati nabo basala busazi kati ezempisa zonna ze twagala twagenderera mu ggalaawo ebintu ebyakyukira ddala abavudde ku system nga tebamutracking nga tebamulaba naye wali eri babeera discipline bw'aba ali ku akakipa nga kamulondola era bamulaba ne bampenalizing nti wano wakubye ebitaala wano wavuze mu bukyamboti naye nga all in all amateeka gajja kujja policy zijja kujja it is about personal naye clashings eziriwo zinaasobozesa amateeka gano okuvaayo abantu bano basobola okulungamizibwa bagamba nti minisita omubeezi bo tebamanyi ani yakola ki yamuteekawo bikubeera kwerabisa kiringa bwe twalabyera munnaffe ono kusaba owakatala atawulira atamanyi minisita wa Kampala yani kubanga bano abantu bateekebwawo cabinet ebeera president agabanya obuyinza bwe n'abukwasa abantu bano bamukulemberereko eggwanga era ne bakuba ebirayiro kitegeeza nti amaanyi ga president ge gaba googera mu kiseera ekyo ovayo n'okola zzalawowo anti kati banene abalala bo bagamba nti bateekebwawo act of parliament so kakati nti bebateeka okubanga bakwasaganaonabeera ex official era bw'abeera ng'agenze mu parliament katulwaki mu parliament yagenzeyo ngaani n'ensonga zagenze okubanga aboogerera mu parliament azoogera ngaani oba tebamutegeera kakati ebintu ebyokwezoza ebyo si birungi mukulembera n'emirimu egy'enjawulo ebyo ebimu ebituzizza emabega abantu abamu okwefuula nti waliwo ekintu ekize nga tebakitegeera n'abantu abamu ensonga okwagala okuziteeka nti zaabwe bo bakola monopole mu kintu n'okulaba nti nga balowooza nti ebyobufuzi bebiyinza okulakulanya ensonga naye singa babaawo enteekateeka n'okukkiriza nti yadde wano waliwo kino kiteekeddwa okukolebwa kino tukizibire amaaso kino kiyitewo tuyinza okutambuza omulimu obulungi bwe baneebuuza ku buli muntu tebijja kuggwa abo nga bakansala baagala babeebuuzeeko buuza kwoli singa gavumenti yali yeebuuza ku buli muntu buli kyegenda okubeera ng'ekola singa teri kikolebwa naye kimu kikole ate mugende nga mutereza buterezi oba oli ekintu ekirimu etteeka oba ogenda kulungamya mulimu gwange nange jangu gyendi n'omukulembeze ababoda bali bameka bo bennyini kubanga ensonga ebyo baagala kuba regulatinga bamanye bali bameka mu Kampala bamanye ebifo ki bateekeddwa okubanga tebapaakingamu babalondera obukulembeze bwabwe baagana okulonda tujjukana abasimba nekulebwa ati mbalayirira okulonda kwa taxi kwaggwa okulonda kwa boda kwaggwa naye kati olwaleero owuza abali babawaga so ndowooza ensonga zoteekeddwa okubeera nga zidambikibwa stakeholder bali mu transport omwo nabo ndowooza badde bateekebwa ku mwanjo kkiriza obagaana nti boda boda mulimu abazikulemberera baziri emabega nabo ndowooza nga muvu eno egenda nabo babateekeko omulaka ku nsonga z'okulaba nga enteekateeka y'okutereeza ebyentambula ddala ku boda boda eteekebwa ku mwanjo kale tugendagendako mu ggwanga erya Benin bakawangamudde ne bakamala eggwanga ero limu West Africa bagambye nti kyaddembe era kiwa enkizo omukyalo okugyamu olubuto singa luba luli myezi 3 bino bigenza okubeerawo nga abakyala bagamba bafa nnyo era bafira obulamu bwabwe okusinza ku alipooti yafulumiziddwa minisita bulanizibwa ku nsonga z'ebyenjigiriza munda mu ggwanga mukulu Benjamin agamba nti abantu abali eyo naddala abakyala
2 badde bafanga bajjamu embuto nga bekweka nenga bagamba nti singa kino bana bakitadde ku mwanjo nga bakitadde mu parliament kigenda kujjawo okufa kw'abantu. Ono tulina bannaffe kati batandise kuweereza message zituuka ku masimu for safe abortions. Naye kati beyita byonna medically waliwo kye bayita induced abortion. Induced abortion oba ogenda mu ddwaliro omusawo n'alaba embeera gy'olimu either tusobola kukwata mwana ono embeera gye wafunamu olubuto n'embeera omwana ono nga tusobola kubeera nga akulira mu lubuto ne baku advising naye byonna erabidde nti law versus reality. Nti etteeka ddyo ligamba ki naye ate mu reality kyekyandadde kikolebwa. Ndowooza ekyo tekyetaaga tteeka oba oliawo waliwo ebintu ebigenda mu nsi ez'enjawulo nga bw'okiwulira kiwaawaza kyabadde nga bano bannaffe abagenze mu maaso era okulegalizinga obwamalaayi nga bagamba nti ate gwe ali makati proxy gwe bakwata by proxy kubanga ogasse agenda okukatunda n'agenda okukagula etteeka gwe likwata naye ate oli akatunda n'akagula terimukwata. Ensi ndowooza zigenda maaso nezikola ebintu agenda okukola obwamalaayi gwe bloka adirinze wakati gwe etteeka gwe livunaana gwe katumwa katumwa naye kireke balingawo genda omungambire kyagambye bwati akapapula kakiti oli akuyita etteeka bwe likwata bakuvunaana naye ng'ate ono akikoze jitwali kiri in fact Africa kibadde kiri wochule mu Africa kiri yadi nnyo bagamu malaga sobodo okuuma gundi yabwe naddala ku nsonga ez'ebintu ebitajja even wano President Museveni walete kali yagana naddala ebisi yagana gambira stage tekako mukono tetulabangako banneeko wano mu ggwanga nga bagenze mu parliament okwanja ensonga zaabwe tetubalabangako waneeno nga beekubira omulanga nti nabo bateeka ettofaali ddene nnyo ku byenfuna by'eggwanga etteeka ligamba tottanga era tugenda kikomyawo. Ensonga ezo tuzirekera abasawo kubanga be babeera bategeera obulamu bw'omuntu era be bayinza okuyambako nga tukyali ku nsonga z'okuzaala. Waliwo elephant ebeera njovu kye yakoze crocodile ebeera goonya kusaalimbira ku kaana kaayo wanjisebo enjovu yakkakkanye kugoonya n'egikubakuba n'egijja mu bulamu bw'ensi eno kubanga yabadde esaalimbira ku kaana kaayo. Obwo bwe bukambwe bwa maama bw'otuuka okusaalimbira oba okukwata amagalo ku mwana we. Ensonga zino eno nno zaabadde eyo mu ggwanga erya Zambia nga omulambuzi eyabadde agenza okulambula ye yakutte akatambi kano akawuniikiriza ensi. Oba oliawo abantu abamu babadde nga balowooza nti bwe twogera kugoonya goonya teyesimbwamu naye enjovu yagikubyekubye n'egirinnyirira ng'egiranga kuba nti yabadde esaalimbira ku mwana gwayo. Byabadde mu ggwanga erya Zambia. Balabye akatambi ako mwakalabye naye kabadde kenyamiza. Bwe tugenda mu ggwanga ate erya Haiti abasajja bano abakambwe abamawozo akabinja ako ak'abakambwe ebina bagenze maaso bagenda kutta abamissionary be bakwata sente zikyagaanye. Omukulu akulira akabinja kano bamweta Wilson Joseph yagambye nti I swear by thunder I swear by thunder if I don't get what I asked for ndayira singa temumpa sente zange I will put a bullet in the heads of the Americans. Bali 17 yakwata bebakwata ku lunaku olw'omukaaga n'okutugulwa leero basabye $1 million ez'Amerika 17 n'omumwagala kakadde ka $1 naye yafulumizza akatambi ne kasaasaana nnyo. Ono akulembera akabinja k'abamawozo kano bannange akaabakambwe n'agamba abawadde ensalessale okubanga ensimbi ze zimuweereddwa yasabye nga ransom gubeera mu ttangu omusingo gwe yasabye n'aweereza n'obubaka prime minister w'eggwanga erya Haiti Ariel Henry n'amugamba gwe nkulabudde wankaabya amazzi naye nze bwe naakukwatako nja kukaabya musaayi kutiisatiisa katambi kali viral yakasindisa olunaku olwajjo n'awa America nsalessale ewereza ensimbi ze zayagala zino akabinja kaabwe oba si kyo agenda batulisa. America bulijjo nnafu bwetyo. America sinnafu nedda lwaki ngambye bwentyo
omusajja tasobola kuweereza katambi America gye tumanyi n'etaka tracing oba ka tracking akulaba wawe kavudde okujjako nga byagala kufaanaganako n'ebyawano jjukira ku biro biri ebyokubamba abantu ng'omuntu akuba n'essimu n'agamba ziteeke kuno n'agamba kulutyanga mwogera naye ng'abakuumaddembe tebakola ki tebafuna muntu olwo kakati America nayo yaggwamu okutuuka ku seeryo wano we babeera batulaga firimu zaabwe America baconcentratinga nnyo kutulaga nti mu nsonga za security bali ki era bakulaga nti omusirikale omu owa America alumba eggwanga ddamba n'alikuba n'anunulayo omuntu ogwo omu abeera yeetaagisa kakati banene abantu 17 kijja kitya nti America eremereddwa okutrackinga bu videos buno gye buva okumanya amaloboozi agasaba ssente gavaawa n'etafuna bantu baayo naye nga bogamente firimu waliwo ebya firimu nga kyo kiba kituufu baba oliawo okuteekamu obusobozi nabo nga n'obusobozi reality nga yeetaagisa naye bwetunulira characters z'abo abasajja infact ndowooza yenkola yaabwe kati ye source of income naddala abasajja abagenda maaso n'okuwamba abantu tuli kiri munda mu ggwanga era Nigeria ba Boko Haram bakwata ne bagenda ne bawamba abaana ne bagamba otatuwa ssente bwe ziti titugenda kubata era bwe bawa ssente nga babata kyo kitegeeza nti ekyo kirina nga bwe kibadde mu Africa wano nga tukiraba nnyo kigenda kusaasaanira nnyo era kana akadde America tukimanyi nti evaluinga nnyo omuntu waabwe America okuferwa omuntu omu alist emalawo ekyo kati bano bali 17 ng'ekadde okufulaga amaanyi gaabwe n'okufulaga nti ddala basupapa mu nsonga ez'enjawulo naye akabenja kitwogerako tekazze eggulo era kabaddewo ebbanga lyonna ate president bwe yagenda maaso n'afa munaffe Moise mu ggwanga erya Haiti Jovenel Moise ate keeyongedde okulabika nti kakankanya ne gavumenti yennyini eri mu buyinza Mugambe bweleza ne Prime Minister Elio Henry amugamba gwe tujja akadde ku nakula naye nga ne president waabwe mpaji yafaamu ojjukira nti yali ya assassination so olaba nti eggwanga erya Haiti ate nga America ebadde eyamba nnyo eggwanga lino okulibeererawo okubawa obuyambi bano baddugavu naye nga bali ate eri mu kabenja mu kitundu kya America so babayambako naye bwabanga baweereza obubaka bwe buti oba oliawo kyongera okuteeka ku minzaani eggwanga erya America kuva ku Lwamukaaga paka n'olunaku olwaleero ng'Amerika owaffe tannaba ku trackinga kumanya omutujjaaliwa omuntu basajja bannaddiini n'abakyala bannaddiini mwalimu n'abakanada naye ng'abasinga obungi baali b'Amerika akabenja kamawozo yakongedde okulabika nti ate katabuka mu ggwanga erya Haiti katongera okubasabira bannaffe abo embeera si nnungi naye katusabe Mukama ataase obulamu bwabwe Haji Nyanzi Yusufu mumujjukira yali musango gw'okutta Andrew Felix Kaweesi kakati olunaku lw'eggulo mwana wattu yammiddwa bail ku nsonga ate ezwekuusa kukuba amasasi agaviirako muwala wa General Katumba okuva mu bulamu bw'ensi eno ate n'abalala ne bavaawo n'ebisago omulamuzi teyabadde mumativu n'abantu be yaleese ababadde bamweyimiridde ng'agamba nti baneeno babadde tebalina gye bajja kujja nsimbi ezisoba mu bukadde 10 singa aba abuzeewo yategezezza omulamuzi nti ne ku mulundi guli eringa naweebwa bail n'efuluma naye ate nali munnayuganda omulungi atadduka kufuluma ggwanga lyange mulamuzi n'amugamba nti ku mulundi guno ensonga za njawulo yandibanga yasinzidde ne ku bigambo bya President Yoweri Kaguta Museveni kumugamba nti Haji ogira obeerayo ensonga zino tujja kuzeetegereza ng'oli munda mu kkooti ne kinzijukiza ne bannaffe Honorable Sewanyana awamu ne Honorable Segirinya embeera eyo gye mwalabye ng'abadde byangu nnyo naye balina essuubi Mande teri wala nnyo mulamuzi yabagambye tulinde Mande nja kubampa ensala yange ate mu kusaba kwammwe tulabe kye tugenda okubanga naye oli Sheyi Nyanzi gwe twogerako yali musajja yawa Amnesty yali mu kabenja ka ADF 2013 eggwanga lyamwa Amnesty limuwa ekisonyiwo kati bamugambye tetukwesiga bulungi bubanga wali mu kabenja kali akali akataataaganya eggwanga 2013 ate kati nga bafunye okugenda naye agamba nina abaana 10 nina omukyala nina biki naye suspect just abalina eddembe libanga oba oliawo banawenga ne balaba ne munamateeka gaye kaddemu basabe balabe ekinaddako naye Alan nga ye teyalaze ekitundu kyabadde ekinyigirizibwa Honorable Sewungu yamusabidde kikeerezi obudde bwabadde buweddeyo omwana tajjayo ekigambo bwamunyogotola si kulabikako gyekuli wabadde oli mukulya kifiico n'olaba ekigere ky'omusajja omukulu bambi embeera si nnungi gy'alimu yeetaaga okusabirwa agenda afuna obujjanjabi ebintu we bibeera biremye bannaffe banene okujjanjaba then kitegeeza nti bambi babayamba oba tebagenda kubakkiriza kufuluma bweru
babawo obujjanjabi obusingako awo naye nga mukulu Faruku obojjukira bulungi nti tulina abantu abali bagenzeko mu parliament nga bagamba nti era batulugunyizibwa naye nga batulugunyizibwawa mu buduukulu bwa poliisi so ensonga eyo erina engeri gye yasirikamukko kati ababaka baffe njagala kubasaba ensonga bwe zibeera nga zituse ku flow batuyambe bagguse ensonga ezisinga kubanga so kakati statement singa ezo okugamba nti omubaka yajja alina envunza ababaka boogera statement nga nzibu nnyo enanga ayinza okukuba ekigambo abantu abamu we boogeraga statements gwe bw'ogiwulira girabe teekayo okutujjayo kuba waliwo omuntu ayogera ekintu n'ogamba statement efuuka position y'ekitongole omuntu ayogerera ekitongole yaba ekitongole exactly kyoyogera ensi ekivaluwenga nnyo bw'ova enotegeeza ensi nti abo emulaba bajja n'ebiwundu byabwe omusajja atambuliranga mu ngatto nga tawonyera era omusajja natuuka n'ogamba bannange ejjamu zipu balage ena engeri gyeyali ewandiika engeri gyeyisiddwamu ogenda okulaba nti ebintu ng'ebyate omuntu wava nakizanyiramu bw'ati twebuuza abalwanira eddembe ly'omuntu bali luddawa I think kekana akadde nga bo baveeyo bagambe nti banna ekigenda mu ggwanga kisusse branding kintu kikulu nnyo Uganda bagimanyi ng'ensi ey'emirembe naye omuntu watunulira omubaka ku screen omusajja natuuka n'okugye bw'ati ekigere oyo natuuka n'okusogama nti kansumula ezipu mbalage ekigenda mu maaso kitegeeza bw'owulira omwogezi wa police Fred Enanga ku nsonga z'omubaka zaake bamukwata by'emmere yaga nti olwokuba bamukwata yajja yeekoonakoona ku byuma bya poliisi kwekufuna bumunyeenye kyekyo kyembadde ngamba nti ababaka baffe baali bafunyeko ba victims singa bwe bafunanga issue at hand ku flow bagikolako ne bagiggusa singa ebintu ebimu tebikola tebibeera repeated nti ku mulembe ogwo gwennyini kwe baali balina okuvayo wakiri bakole ekisoboka oba kubaga mateeka oba kutuuza bitongole bineeno babeeko n'enzikiriziganya ze bakola ki ze batuukako naye kati olaba nti bakigayaalirira kakati ate kituuse ku bannaabwe bennyini omubaka waatuukira okusitula okugulu akulage n'oli waatuukira okulaajana nti bannange nzijemu zipu kitegeeza nti kakati nze ow'ebusitema mba nina kwekabirako bwekabiza ye muntu gwe tulowooza nti yandibadde assibwamu ekitiibwa honorable walaba omwana waffe waneeno omweni walawe we yali nga bamuleeta yenna ali mu suuti ng'oyinza okulowooza oba ye vice president ow'eggwanga ki naye nga bamuleeta yenna alabika bulungi nga olaba ka skin nga agamba yi maama yagenda alimu akabalabe naye kati skin omukyala n'agenda naye kati twogera kuba honorable aba representative ow'obukadde n'obukadde bw'abantu abamuteekamu obwesige nga bamulonda ebintu nga ebitambula biyali nnyo emmotoka neetuuka okuvaamu omukka omuntu ali mu musango bwe buti kitegeeza nti kituuka okuba ekifaananyi eri bannayuganda tuba waliwo omuntu apolishinga ekintu ekyo oba waliwo ensonga y'okulaba nga waliwo ekigenda mu maaso ekyekusike so twagala ebintu ebikolebwa yes emmotoka zigwamu omukka naye ziwetemu zitenda kiba kyankizo anyway tweyongerayo okutunula ensonga nga bwe zatambudde olunaku olwajjo okwetola ensi yonna omwana mulenzi Ali yagenze mu maaso n'atirimbula ate toli mu ggwanga erya Bungereza munaffe David Amesi bamutandisa emisango gyabwe okuli olunaku olwajjo bamuguddeko emisango gya mada naye bategeezezza omulamuzi ali mu musango guno bamuta Paul Goldspring yagambye ne prosecutor awadde mu musango guno nti omulenzi ono atrailinze omugenzi ono okumala emyaka 2 era ng'agezaako okulabika nti amutuusaako ebisago yagenda ne mu parliament gy'abeera n'atrailinga n'amakaage ate paka lwe yamusanze mu sajjare ng'asinkanye ababaka n'abantu ab'enjawulo ab'ekitundu ekyo ekyagenda mu maaso okuba ekya South End n'amutirimbulira awo naye yabadde confident nnyo yayogedde nga talinamu kutya nayogera amannya ge olunaku lwe yazaalibwa n'egyabeera kubanga abadde ng'alina ensonga eya radicalism bamuyingiza naye nga taata we ate musajja ali mu ggwanga erya Somalia y'omu ku balwanyisa ebikolwa eby'obukambwe bwe bityo taata wono Ali nti abaana bakyuka mukungu mu ggwanga lya Somalia naye ate omwana byakola abaana beekola ebintu omuzadde n'omusaasira busaasizi osanga omwana wa reverend oba owa pastor ng'ate yanywa enjaga ku kitundu ng'oba yakabasanya abaana nga yakola n'ebintu ebirala so kakati ensi weetuuse nsaba busabi bantu balekeraawo okurileetinganga nnyo obuseegu bw'abaana oba emitima emibi egy'abaana ku bazadde weewaawo omuzadde avunaanyizibwa ku 100 naye ng'ate bw'otunuulira ensi engeri gyekuzeemu abaana kati batusinza amagezi kale kyekyo bagamba nti embwa enjizi ezaala nkolya kati mulewa wennyini